Weewaawo, akati mu kitundutundu kino eky'okubasomesa, tubasomesa nga tusomesa ensi, tubasomesa nga tubasomesa muzibuka amaaso, tubasomesa nga twagala olwaleero obuwangwa n'ennono buddewo butinte, tubasomesa buli omu atambule n'okumanya, tubasomesa tubasomesa ewatali bigendererwa, tubasomesa ewatali kipande, tubasomesa ewatali kubayita. Wabula omulamwa gwaffe mu kutandika ensonga zino olubereberye, abamu emikutu gino mutulabidde wano, naye omukutu guno gulinga nga gwakutaano. Waliwo emikutu egizze nga gisaanawo. Ebigendererwa byaffe mu ntandikwa byali okusomesa abantu olw'ennaku ey'ekitalo etukwata, abantu ab'enjawulo okulaajana, omuvudde abantu abamu okuva ku miramwa, abantu abamu ne beerokosa, naye ng'omuntu agenda mu bulokole ng'akimanyidde ddala nti lubaale akuta omaze kufa, okitegedde bwe ndikutta ndikwata mulala. Empewo z'ekika, empewo z'ekika bwe zikulondanga ne bwe weerokosa ne bw'okola otya obumala biseera. N'olwekyo ensonga zino olw'abantu okubonaabona n'okulemererwa ennyo, olw'abantu okuwanga obujulizi mu makyaki ne bagamba nti teri lubaale, teri musawo akola, kye kyatuleeta. Abasawo abakola gye bali, abasawo abatuufu gye bali, era abasawo abavumuzi gye bali, weewaawo nga mulimu ababbi. N'olwekyo abasawo abamu banenyezebwa lwa bwereere, abasawo abamu bakolera ddala, era abasawo abamu ng'asobola okukulumirirwa n'akukolera ensonga zo. Ate ne mubeeramu abasawo abamu nga banafu, oluusi nga ba kibogwe, ng'ensonga zo tajja zisobola. Ne mubeeramu abasawo abamu nga ye ataddewo akabogo mu mulyango, ataddewo n'ekipande, ng'oyo ye tajja kukolera ddala, nga muyaaye, ng'ebintu ebyo yabitendekebwamu butendekebwa. N'olwekyo ekyatuleeta kwe kuzibula abantu amaaso. Omuntu atuuka atya ku musawo n'amanya nti ajja mmukolera? Omuntu atuuka atya ku musawo n'amanya nti wano mmalirawo biseera? Omuntu atuuka atya ku musawo n'amanya nti wano bajja kunkolera ensonga zange era kentuule ntuuze nniya? N'olwekyo ebigendererwa byaffe kwali kusomesa nsi, kwali kuzibula bantu maaso, kwali kumanyisa bantu batambule n'okumanya. Temwalimu kubayita, temwalimu kuteekamu bupande, temwalimu bigendererwa mu nsonga zino ez'okusomesa. Era bwe tuba tusomesa abantu temuba ndagiriro, tubasomesa tubaleka awo. Abeewaddeyo okutunoonya balina okutunoonya n'omutima gumu, n'omwoyo gumu, obwa sseruganda, omukwano ogutafa era omukwano ogutaliggwaawo. Kiringa nga bw'onoobeera n'amaka go. Amaka ago bw'obeera ng'oli mukyala wafumbirwa omusajja, abewabe w'omulenzi oba bannazaala oba baani mu biti eby'enjawulo nga bwe muwulira amaka eyo bwe gasinda ennaku ey'abantu abajja oluusi n'alemerawo, oluusi batandika okubalonda, oluusi oli n'alonda omukyala nga bw'atalina mpisa, naye ng'ate ggwe bbaawo owulira empisa ze ozisobola, oba nnazaala ng'oyo n'akugamba nti bbaawo talina mpisa oba mukyala wo talina mpisa, amaka ago ne gatuuka okusattulukuka. Oluusi kiva mu bantu oluusi okutuuka okumanyiira omuntu ng'aluddewo n'atandika okubalonda. Akati nno naffe bwe gutyo bwe kiri, tutudde mu mbiri, abantu bajja badaaga, abantu bajja bakaaba. Oli bw'akumanyiira olw'okuba lubaale wakutambuza ebbanga ddene, atuuka okukuzaaza emize n'akulonda, n'akwogerako, n'akumanyiira, n'akusoma nga bw'alabye. Abamu ne bajja olw'ebigendererwa byabwe, oli n'akutunuulira engeri gy'otambulamu oba gy'okolamu ebintu oba engeri gy'ofunamu, n'alowooza nti naye ajja kwetimba ekiti ekyo atuukirize ebyo. Kale nno n'olwekyo temwalimu bigendererwa, temwalimu bantu kubayita. N'olwekyo aba asazeewo okutunoonya, alina okutunoonya ng'azze n'empisa, alina okutunoonya ng'azze nga muntu mukulu, alina okutunoonya ng'azze kusalawo okutambuza ensonga. N'olwekyo abantu abasinga batuuka mu mbiri ez'enjawulo, kubanga embiri empisa zaazo ze zimu. Empisa z'onoosanga omwaffe z'ojja okusanga mu mpisa ez'embiri endala. Empisa zonna ez'omu mbiri, amateeka gaazo n'emyaliro gyazo bulongo bwa lubereberye. N'olwekyo zifaananya enkola embiri, okitegedde. N'olwekyo ekitundutundu eky'omusawo omuganda kye kyawukanya enkola. Osanga oli ng'avumula eddalu, ono nga talivumula. N'osanga oli ng'agaba nnyo omukisa, ono nga tagugaba. N'osanga oli ng'avumula ettalo, ono ate ye nga mu kugaba omukisa kkoyi. N'osanga oli nga ye akola nnyo ku by'oluzaalo. Ezo ze mbuga ez'omusawo w'ekinnansi. Mulina okuzaawulamu n'okuziteeka mu mitendera n'okwawula. N'olwekyo ensonga zino zonna ze muwulira tubalambikira, oba abantu abatudde ku mikutu gino, oba abantu abatudde ku yintanenti, tubasomesa mu bigendererwa ebyagendererwamu abantu b'ensi eno okutambula n'okumanya, okuva mu kubuzaabuzibwa n'okubbibwa, buli omu atambule n'okumanya, abantu baddemu okwagala ennono zaabwe n'obuwangwa bwabwe. N'olwekyo omuntu atukyalira nga tannaba kweteekateeka tetumwagala, tetugoberera ssente, Tetugoberera byanfuna, era tetugoberera muntu alina ssente. Era kyova olaba nga abantu abamu oluusi obayinza okubasanga ku mukutu, oli n'anyiga lefuti, ne bw'aba abeera Bulaya ne bw'aba abeera mu Amerika, tetumulondoola. Kitegeeza ki? Tetwalina bigendererwa mu ssente, tetwalina bigendererwa kutunuulira ani alina, tetwalina bigendererwa kutunuulira munaku nti oyo munaku talina, kangende n'omugagga. Nedda, wabula empisa zaffe muleme kuzoonoona, empisa z'embiri muleme kuzoonoona, ebigendererwa byaffe muleme kubyonoona, muleme kuttira abo abalijja, muleme kuttira abo abanoonya okumanya. Mulimu abaagala ennyo okutambuza ensonga, ate mulimu oluusi abeegezaamu, ate mulimu ab'ebigendererwa byabwe oluusi abeenoonyeza ebyabwe. Okitegedde? N'olwekyo bwe muba nga mugenze mu mbiri zonna nga bwe tubasomesa, oluusi tukusomesa ne tukugamba nti noonya embuga ekulinaanye, noonya embiri ezikulinaanye, oba noonya ensozi. Mu bintu bye tubasomesa temubaamu nti jangu ewaffe ffe tusinga okumanya. N'olwekyo ffe tetuli ba Katonda, n'abamanyi abalala bangi, wabula eryo liba ddusu eriba lifuggiddwa ku muntu. Bwe tuba nga twafugibwako eddusu, n'omulala ojja kumusanga ekyakatebe nga naye yafuggibwako eddusu, omulala omusange Katikamu nga naye yafuggibwako eddusu, omulala omusange Namuŋŋoona nga naye yafuggibwako eddusu. Abantu mwe bali abamanyi. Teri ba Katonda ba mulundi gumu, teri bamanyi ba mulundi gumu, teri amanyi nnyo wa mulundi gumu, n'abalala babeerayo nga bamanyi. N'olwekyo omuntu abeera asazeewo okutunoonya, jangu nga toli musiiwuufu wa mpisa, jangu nga tozze kwonoona. Oluusi osangawo olubiri nga luli mu ddembe, luli mu ssanyu, lwateekateeka bulungi ensonga zaalwo, era nga lutambula bulungi. Omuntu omu n'ajja n'ayonoonera abalijja. Omuntu omu oba abantu ababiri oba basatu oba abana basobola okukukyaya abalijja, anti oyinza okulowooza nti bonna be bamu. N'olwekyo mu nsonga zino ffe bwe tuba tubasomesa temuli mu bigendererwa, era tubasomesa mufune okumanya. Omuntu wa ddembe okunoonya gy'asobola okuwonera. Emikutu gino tegiriiko buggya, emikutu gino tegiriiko ffutwa. Tusomesa abantu basaasaanira ensi, beenoonye beezuule. Temuliimu nti lwaki wagenze wa gundi, temuliimu nti lwaki wagenze w'omusawo gundi. Okitegedde? Ziba mpisa mbi n'obutaagaliza. Abantu ffenna twatondebwa, buli omu mu buyinza bwe, buli omu mirimu gy'alikola ng'era egyo gy'alina okukola. N'olwekyo bw'owulira musawo munno ate tomuwalana, bw'owulira agenze w'omusawo gundi tomuwalana, bw'obeera n'omuzzukulu n'asalawo n'agamba nti ngenze ku musawo gundi tomuwalana. Bino nno ebibuuliriro twagala bigende mu bantu abatudde mu nkola ey'obuwangwa n'ennono, nti singa oba n'omulwadde n'agenda ew'omusawo gundi leka kumuwalana, anoonya kumanya. Oyinza okusanga nga si ggwe olimuvumula, oyinza okusanga nga si ggwe olimuteekako omukono ogusembayo. Muleke okuwalana abalwadde, ate abasawo baleke okuwalana basawo bannaabwe, wabula balina okwagalana okusobola okusitula obuwangwa n'ennono n'okubwagazisa abalala oba abaana abalijja oba abato abatannaba kufuna kumanya na kutegeera. N'olwekyo omulwadde bw'agenda ku musawo omulala tomuwalana, omulwadde bw'omusanga ewalala tomuwalana. Omuntu mu nsi alina okutambula paka lw'alizuula amazima. Eriyo olubaale atatererera ku musawo omu, eriyo olubaale ng'atererera ku basawo bana, eriyo olubaale agamba nti ffe amayembe gaffe gawangibwanga wa kika kya ngabi, kyokka nga ggwe weddira nkima. N'olwekyo omuzzukulu tosobola kumukugira wadde omuteerawo emisanvu. Okitegedde? Abantu b'ensi bangi. Bwe wafuna oyo n'omulala era ajja kujja mu mikono gyo. K'ofunye ono azze olwaleero n'omukolako, muleke agende anoonyeeko ewalala, n'omulala ajja kujja ng'ono bw'azze. Tekitegeeza nti omuntu gw'oba ofunye ye wenkomeredde, y'ayina okuggalira ekyo oba ggwe olina okuggalira ekyo oba okukimaliriza oba okuteekako omukono. Tukubiriza abantu abalina empisa embi, abalina effutwa, abalina empalana, abataagaliza balala, ekintu ekyo okukikomya. Nammwe mwennyini nnyini abeenoonya, mwenoonye nga mwenoonyeza wakati mu mpisa n'obuntu bulamu, obutaba na bigambo bingi, obutaasa byama, okwogera nga mwegendereza, okubeera ne buleeki mu bye mwogera. Oluusi otuuse ku muntu akuyambye, akukwatiddeko mu mbeera ekuleese, otuuse okuvvuunuka ate ofuuse enemy. Enemy kye kitegeeza omulabe. Okitegedde? Omuntu ajja bulungi nga muli kimu, nga mwogera kimu, ku nkomerero n'afuuka enemy, n'afuuka omulabe. Ogenda okuwulira ebirowoozo bye nga birowooza kukusuula n'okukumalako eby'emirembe oluusi bye yakusangamu by'oyitamu. Bantu mmwe, bantu b'ensi, mulina okuba ab'empisa, mulina kuba ab'omwoyo ogumu. Lubaale bw'atyo si bwe yajja, Lubaale bw'atyo si bwe yatandika. Lubaale abakubiriza okubeera ab'empisa, okubeera ekimu, okubeera obumu, okulaba munno nga wa luganda lwo, akwagaliza mwagalize. Okitegedde mu mbeera eyo. N'olwekyo abantu temwandisaanye kufuuka, abantu temwandisaanye kwefuula n'okwefuulira abalala. Mubeere abantu abalungi, abantu ab'emyoyo emirungi, tukolerere ensi erijja, ne bwe tuliba nga twafa tulekewo omusingi ogwo ogulijja. Oyo gw'ogenzeeko okukuyamba, ekifaananyi kyakulaze, naawe kitambulireko okirage abalala, n'abaana bo bakulabe nti taata ekifaananyi mwatambulira kifaananyi ekyagaliza omulala, n'abaana bajja kukula nga baagaliza omulala. Oluusi abaana bye bakola ne bye beeyisamu oluusi babikoppa ku bazadde. N'olwekyo bw'osanga omuntu akukwatirako n'akubeererawo, muwenga ekitiibwa, otondewo omukwano ogutafa, omukwano ogutaliggwaawo. So toteekawo bubonero busekeeterera, toteekawo bubonero bwa nkiiko, toteekawo bubonero bwa kkukuta obuteesa okumalamu oli amaanyi, kubanga eriyo omuntu atamalikamu maanyi, eriyo omuntu gw'otasobola kusuula, eriyo omuntu gw'otasobola kuggyako kikye, eriyo omuntu ng'osiwa nsaano ku mazzi nga tosobola kumusuuza ekyo kye yafuna, eriyo omuntu aggumidde mu ekyo nga tosobola kuvaayo n'omulemesa ekyo, nga tosobola kuvaayo n'omusuula ku ekyo, tosobola kuvaayo n'omuggya ku mulamwa. N'olwekyo abantu mwebali, abantu ab'enjawulo. N'olwekyo tubakubiriza ofuuka ab'empisa, ofuuka abantu balamu. Totunoonya, tonoonya mbiri kawabeere walala ng'oli musiiwuufu wa mpisa. Tonoonya mbiri nga tewanoonya, nga tewamanya society. Tonoonya mbiri nga tomanyi, tewamanyiira kubeera mu bantu bangi. Temutunoonya nga temwetegese, temutunoonya nga temuli bagumiikiriza. Omuntu gy'okoma okuba naye bw'akumanyiira ennyo atuuka ekiseera n'aba nga takutya, so nga mu kuyingira ng'akufuna yali akutya. Toyingira mbiri oba lubiri lwawo oba lubiri lw'egindi ng'oli mujwetesi wa bigambo. Toyingira lubiri lw'egindi ng'oli mweronzi. Toyingira lubiri lw'egindi ng'oli wa ntondo. Toyingira lubiri lw'egindi ng'oli muyombi, nga toli mugumiikiriza. Embiri zigendebwamu bagumiikiriza. Twaniriza nnyo Lubaale alemeredde ab'embiri. Twaniriza nnyo Lubaale atambuziddwa wano na wali nga yagaana. Lubaale gwe twagala, naye Lubaale yatwala ekiseera. Omuntu gy'akoma okutambuza Lubaale yawulira nga yeekooye era nga mukoowu, n'atuuka okuvaawo ng'akyaye buli muntu gwe yasanga mu mbiri, nammwe mwennyini abazikulembera nga mukyayiddwa. Naye nga lwaki? Muntu yandisaanye ng'ogenda mu mbiri nga yeetegese okugumira buli kimu. Embiri zibaamu okusoomoozebwa, zibaamu ebintu eby'enjawulo ebirumya emitima, obugigi, obulumi, kubanga embiri kusoma, embiri mmimbi. Bw'omala okuwulira nti mmimbi, kitegeeza togenda kusanga kaweweevu. Omuntu anoonya obulongo malanga kwewaayo. Ffe abatunoonya batunoonya nga beewaddeyo. Ffe tukola ku Lubaale yalemerera, nga Lubaale yakulemerera. Bwe tukugamba nti weebakaawo ennaku 9 ziba 9. Bwe tukugamba nti weebakaawo emyezi 6 giba 6. Bwe tukugamba nti weebakaawo emyezi 8 ne tukkiriziganya giba 8. Leka kutuuka mu myezi 4 ate ofuuke omulabe. Leka kutuuka mu myezi 4 ate ofuuke omuzibu, ofuuke omuntu omuzibu, ofuuke omuntu omuzibu atagambikako, atanenyezebwa, ow'enkwe, alowooza okusuula ekyo. Tuuka mu mbiri ng'ogenze kutambulira mu ngatto zo. Tuuka mu mbiri nga togenze kutunuulira bitakukwatako. Genda nga togenze kutunuulira ebyo ebitakukwatako. Ekyonoonera abantu ensonga kwe kutunuulira ebintu ebitabakwatako. Bangi batambuza ensonga n'avaayo obuggo, naye ng'ate amanyi nti awangudde olw'enneeyisa n'olw'enkwata ye ey'ebintu n'obutassa n'obutasengejja. Emisambwa tegirya nguzi, emisambwa gye gimu. Otambula ng'oliko Lubaale, ekifo ky'ogenzemu kirimu Lubaale. Lubaale y'omu, amuzaala ali omu, tusamira omusambwa gumu. Bw'okyusa ebirowoozo n'endowooza yo, akukulembera n'omulaba nga mulabe, oyinza okusanga weebakidde bwereere mu bifo ebyo. Tukoze tutya okukungula wakati nga tugenze okutabaala? Omuntu anaakungula alina okuba omuntu mulamu, alina okuba omugumiikiriza. Enkwata ye ey'ebintu etali mu kusekeeterera, enkwata ye ey'ebintu ejjuddemu okwagaliza omulala n'okujjukira oyo akuyambye. Omuntu akuyambye bulijjo aba muganda wo, omuntu akuyambye bulijjo aba mukwano gwo. Olina okuba n'omukwano ogutafa, olina okuba n'omukwano ogutaliggwaawo, olina okuba n'omukwano ogujjukira, olina okuba n'omukwano oguteekamu oyo ekitiibwa eyakujja mu maggwa, eyakuwonya okufa. Okuvvuunusa si kyangu, okubuulirira omuntu si kyangu, okuteekateeka omuntu si kyangu, okuteekerateekera omuntu ekyo kyaliba si kyangu, n'okulambulula omuntu kyaliba si kyangu. Abantu abasinga babiraba ng'ebyoluwewere, babiraba ne babiteeka ku bbali, ensonga esinga ne bazizza ku muntu. Oluusi n'avaawo ng'alumiddwa, ayise mu bugigi, ayise mu kubonaabona, ayise mu bulumi, n'alowooza nti omuntu ggwe wennyini amukulembera, oluusi oli mubi. N'olwekyo ensonga zino zitusomesa abantu oba mu mbiri ez'enjawulo oba ne tubasindika mu mbiri ez'enjawulo. Tetusindikayo basiiwuufu ba mpisa. Atunoonyeza tunoonye nga tozze kwegezaamu, tunoonye ng'ozze kutereeza ekyo ekyalema, kubanga tukisobola era tukimanyi era tukyekakasa. Olina kuba mugumiikiriza. N'olwekyo bw'otusanga totusanga tuli babbulu, era otusanga tukufaanana. Oluusi oyinza okutusanga nga tuli bato mu myaka ku ggwe, oluusi ng'otusinga obukulu, naye ng'ate tumanyi ekyo ekikuleese. Bugumiikiriza, kuteekawo maaso, kulindirira ekyo ekyalema kiggwa kitya. Oli bw'akugamba nti lubaale oyo wa mwaka, n'otegeera ne weewaayo n'okakasa, leka kutuuka myezi 5 ate ofuuke muzibu, ate ofuuke muyeekera, ofuuke enemy, ofuuke omulabe, ofuuke omuntu omubi ennyo, ofuuke omuntu omuzito, ofuuke omuntu ow'enkwe, otandike okutuuza enkiiko, oluusi obambaaze ne b'osanzeemu mu mbiri. Ensonga zino eza lubaale si nnyangu. Ensonga zino eza lubaale tubasomesa nga tubaleka mu bbanga awo ndagiriro. Atunoonya ng'oli musiwuufu wa mpisa, ennamba yaffe oba ofuna yaaki? Lwaki otunoonya okujja okusaanyaawo ekifo ky'osanzeewo nga kitambula bulungi? Lwaki otunoonya okujja okusangawo ekifo ky'osanze mu mirembe? Lwaki otunoonya okujja okuyuzaayuza ekifo? Twagala muntu mulamu yakula n'omwoyo omulungi, omwoyo omuteefu. Lubaale atuula ku mmeeme ennongoofu, lubaale atuula ku mmeeme ennungi, lubaale atuula ku muntu akuze. N'olwekyo omuntu anoonya okumanya n'okutereera mu nsi, n'okunoonya obulamu obutaliggwaawo, obulamu n'obuwangaazi, ekyokulya n'ekyokunywa, okuzza emirembe mu kika kyo. Tunoonye ng'omanyi nti ddala by'onoonya obinoonya. Tunoonye nga teweenoonyeza bibyo. Tunoonye nga totuuka mu kifo kutunula mu ngatto ezitakukwatako. Leka kulingiriza akulembera ekifo atambula atya, leka kulingiriza akulembera ekifo afuna atya, leka kulingiriza akulembera ekifo nkoze ntya okufaanana nga ye. Kola ekyo ekikukwatako, kubanga jjajjaawo y'amanyi ky'oliba, ky'otaliba, ky'otaliba ne bw'okola otya. Bw'oyagala ky'otaliba nga jjajjaawo si kyategese, era okungula zero. Ebiseera ebisinga abantu abo batandika ebyobulogo, batandika ebintu by'okukukuta, batandika ebintu by'okulyamu bannaabwe enkwe. Oluusi ebifo bye basanzeemu abakulembeze ne baagala okubalyamu enkwe. Ky'otaatandika tosobola kisaanyaawo oba tukirinaako maanyi, kubanga tewakitandika. N'olwekyo ebifo ebyo kkubo, ebifo ebyo kyewuubo, ebifo ebyo ttambulizo lya nsonga, ebifo ebyo bisaawe bya mupiira. Ojja n'ozannyiramu omupiira n'owangula n'ogenda, ojja ne weesuubiramu n'otambula n'ogenda, ojja n'owanguliramu ensonga zo n'otambula n'ogenda. Ebifo obisanzeewo era olina okubireka nga bw'obisanze, n'abalijja babisangewo nga naye bw'obisanzeewo. Tubaagaliza ennaku ennungi n'okubeera eb'emyoyo emirongoofu n'essengejjero ery'emirembe mu nsi muno, n'okutambula nga ng'otambulidde ensonga ezo ezikututte ne bw'oba ng'onoozirwamu, okubeera ng'omugumiikiriza mu nsi. Omanye nti abantu basanga amaggwa n'obugigi n'ebibonyoobonyo, kye kibaloosa emmimbi, kye kibaloosa nga mulinnya ensozi. Teri mirembe gya kaweweevu, teri ssente za kaweweevu, teri bugagga bwa nsibo bw'olijja mu kaweweevu, teri lubaale aliva mu kaweweevu, wabula ensonga zonna eza lubaale abazitambuza babeera nga batume, babeera nga bannabbi ab'edda ba Yesu. Owulira nti Yesu yali mwana wa Katonda, naye teyasobola muwonya balabe. N'olwekyo Yesu yakimanya nti guno musaalaba gwennyini gwe nnina okutambuza, era nina kulinnya lusozi. Bwe baamubuuzanga nti kituufu yogera oba oli mwana wa Katonda, ng'agamba nti kituufu ndi mwana wa Katonda. Amadiini bwe gatyo bwe gaayogera. Okitegedde mu byafaayo byago, amadiini ago gaali g'abazungu, si buwangwa bwaffe. N'olwekyo bw'owulira olugero olwo olwa nnabbi oyo, owulira nga yanywerera ku mulamwa. Teyakkiririza mu baana abaali bamuyigganya wadde nga yali ayita mu bulumi bungi. N'olwekyo naawe bw'oba ng'oyita mu nsonga zino eza lubaale ng'ozitambuza, ne bakubulira nti ensonga zino za musaalaba za nsozi, leka ate kukyawa b'osanzeemu, leka ate kutuukiriza ebyo byakusuula b'osanzeemu, leka kuyuzaayuza bifo ebyo, leka kwenyiwa. Okubonaabona kwo n'ensonga zo n'obulumi bw'oyitamu biba tebikwata ku abo b'osanzeemu. N'olwekyo olina okutambuza omusaalaba gwo n'oguwangula, tolina gukuba balala. Leka kulowooza na kwefumiitiriza na kulowooza butya bw'oyinza okusuula ekifo ekyo n'okusekeeterera akituddemu. N'olwekyo abantu mwenna musaana mubeere n'emmeeme ennongoofu. Naye ng'emikutu gino ne yintaneeti, abasomesa bonna ab'enjawulo tetuteekako bupande buyita bantu. Tuyita abo abeetegese era ababonaabona, abalina lubaale eyalemerera. Gw'alemereddwa lubaale tunoonye, atalemereddwa lubaale ng'okyalina ebyokukola mu nsi, ng'okyegezaamu, okyalina ebirowoozo ebitannasalawo, tewali nsonga lwaki otunoonya. Ebigendererwa byaffe si ssente, si kunoonya ssente, si buli muntu azze nti tumwagalamu ssente, si buli muntu azze nti tumuggyako ssente, si buli muntu azze nti tumulera lwa ssente. N'olwekyo si ssente, bantu, okuddaabulula abantu n'okubatereeza n'okuyingirira mu nnaku zaabwe. N'olwekyo si ssente. Leka kugamba nti ngenze lwa ssente bajja kunnyaniriza. Nedda, omunaku n'atalina n'omunkuseere n'omugagga bonna tutambula nabo. Si ssente, ebigendererwa ebya ssente si bye bigendererwa kusomesa nsi etambule n'okumanya. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.